Kwaniriza nate ku channel leero tugenda kubeera nga tukola beef wraps zino nnungi ziri juicy zijjude vegetables ate nga tugenda kubeera nga tuzikola nga tukozesa chapati y'ebbuga. Already video gyeri ku channel so nkusaba obeere nga checkinga out batya osobola okukola chapati ezirina layers ate nga ziri soft. So wano tugenda kubeera nga tutandika ne minced meat gwe tugenda okubeera nga tukozesa. Teekako pan oba sepikyo ebeere ng'ekyamuka oluvannyuma muno beera ng'ogattamuko obuto omutonotono then beera ng'oteekamu cumuni oba jeera seeds. Zino tuzikozesa lwa nsonga ziwunyisa bulungi zirina akawoowo akalungi oluvannyuma beera ng'ogattamu akatungulu ebipimo bibalekeddewaawo bati oli wa ddembe okubeera ng'okozesa ingredients ze weetaaga mu recipe eno oba n'okubeera ng'okyusa teweetaaga kubeera ng'okozesa naawe minced meat. Then oluvannyuma nga obutungulu aba brownies beera ng'ogatta minced meat bulungi nnyo obeere nga naye yenna omutabula. Singa weesanga nga minced meat ono abadde ayina amasavu mangi osobola okubeera nga oreducingira ddala ku butto. Mu wano ngenda mu maaso okubeera nga ngattamu other spices ze nasazeewo okubeera nga nkozesa nga muno mulimu pilau masala because this is beef so pilau masala aba akoleramu ddala. Then beera nga ngattamuko ku black pepper woba oyina paprika osobola okubeera ng'omukozesa corriander powder osobola okubeera ng'omugattamu. Then ngenda mu maaso n'embeera nga muno nsqueezingiramu garlic woba obadde oyina ginger and garlic paste naye osobola okubeera nga gw'okozesa n'okozesa nga ka teaspoon kaba kakumala but because nabadde nina garlic yekka gwe nasazeewo okubeera nga ngattamu so bino byonna kubeera ng'ospicinga kubeera nga minced meat yo avaayo nga awunya bulungi ng'ali flavorful ate nga awooma. So minced meat wo wabanga agenza amazzi gakalira nga akyuse ne kala beera nga kati ogattamu carrots and other bell peppers oyinza okwetaaga either red, green or yellow zonna kyoba weetaaza osobola okubeera ng'okigattamu oba osobola okubeera ng'ogattamu frozen peas nga wamufumba dda n'obeera nga wamuteereka somewhere. So wano mbeera nga nkozesa tomato sauce because nabadde sirina tomato paste but oba obadde gw'oyina ono ayamba okubeera nga akwasa minced meat ono n'abeera nga yenna like teyeeyawudde. So osobola okubeera nga naye ogattamuko omutonotono n'obeera nga ogattamu ne corriander. Bino byonna kwongera kubeera nga oflavoringa n'okubeera nga kyonna ky'ofumbye kivaayo nga kiri tasty nga kiwunya bulungi but nga also kiwooma. Mbeera nga maliriza ne mixed herbs ezo mulimu basil mulimu thyme mulimu rosemary ne other ingredients ez'enjawulo n'obeera nga nyongeramuko ku munnyo n'otabula okufumba eddakiika emu ku bbiri nga omaliriza nga minced meat wo omuteeka ebbali agira akuulinga. Then wano tubeera nga tumovinga on etandika okubeera nga tupreparinga vegetables ze tugenda okubeera nga tugatta mu wraps zino. So wano nakozesezza cucumber then wano mbeera nga ngattamu ennyaanya but ennyaanya sigattamu buno busigo mbeera nga mbujjamu ne ngattamu eyo part yokka. Oli wa ddembe okubeera ng'okyusa vegetables ez'enjawulo okusinziira ku vegetables kigwe ze wandyetaaze nti era osobola okubeera ng'ozisala mu nsala ey'enjawulo nti osobola okubeera ng'osalawo okusala cubes osobola okubeera nga ozisala nga bwe nti bwe nazisaze. Wano mbeera nga ngattamu lettuce oba osobola okubeera ng'okozesa red cabbage oba cabbage ezaffe eza bulijjo ng'ozisaze butonotono oba osobola okubeera nga ogiskipinga oba togirya. Then wano mbeera nga nkozesa green pepper oba osobola okubeera ng'okozesa bell peppers ez'enjawulo eya red eya yellow just to make your vegetables colorful n'engattamu n'akatungulu. Bino byonna beera ng'obisala obigatte muli eri. Then mbeera nga muno ngiratingiramu carrot. Carrot osobola okubeera nga era nayo ogisala mu bu slices obwo obutonotono obwo obuwanvu but nasazawo okubeera nga ngigratinga then embeera nga ngigattamu. Oluvannyuma nga vegetables nzimaliriza zonna ze nsazawo okubeera nga nkozesa mbeera nga nsqueezingiramu lemon. Ono lemon ayamba kubeera nga atta obuwuka obubeera mu vegetables zino nti woba tokozesezza lemon juice osobola okubeera nga okozesa vinegar naye akolera ddala bulungi era because salads zino tugenda kuba nga tuzirya nga ziri mbisi so oba weetaaga okubeera ng'osooka otta obuwuka obwo oba ne pesticides ezo gwe baba bamufuuyiddeko then mbeera nga byonna obitabula bulungi oleke vegetables zino ziwummulemu okumala eddakiika 5 nga ku 10. Then oluvannyuma osobola okubeera ng'osqueezinga amazzi ago n'ogaggyamu n'ogateeka ebbali gye gaba gazadde n'olyoka obeera nga
wano ogattamu kedo. So kedo making sure nti naye ali ripe bulungi, alina kala ennungi nga naye atestinga bulungi, then n'obeera ng'ogattamu omunyo ne black pepper. Osobola okubeera ng'ogattamu corriander woba obadde omwagala, osobola okubeera nga ogattamu dill woba nga naye obadde omuyina. So herbs ez'enjawulo osobola okubeera nga nazo ozongera okubeera ng'ozimixinga mu vegetables zo. Then oluvannyuma nga vegetables tuzimaze mbeera nga nkola ku sauce. Tugenda okubeera nga tukozesa mu wraps zino. Nakozesezza ketchup, mustard, mixed herbs ne plain yogurt. Bino obeera ng'obimixinga byonna. Oli wa ddembe okubeera nga you play it simple n'obeera nga just okozesa ketchup ali just fine. Oba osobola okubeera ng'okozesa green dipping sauce already gwenze nga mbasharingira ku channel yange. Link nja kubeera nga ngibalekera mu description box, naye osobola okubeera nga gw'okozesa era making sure nti okombako just to make sure nti sauce wali okay. Oluvannyuma nga naye mmaze okumutabula ali ready, mbeera nga wano ntandika okubeera nga tupanga wraps zino bwoti nga bw'oziraba. Nasosezaako sauce nembeera nga nzizaako minced meat, then nembeera nga nzizaako vegetables zino zitwakoze. Era eno zino vegetables zisobolera ddala okubeera salads, like nebeera nga salads zosobola okubeera nga preparinga for your family this Ramadan, nemubeera nga muzenjoyinga. Then mbeera nga mmaliriza ne mozzarella cheese because ono njagala akwate wraps zino bulungi nnyo, ebeere ng'esobola okuholdinga nga like eri firm bulungi. W'onaaba totaddeeko cheese ono esobola obuteekwata, so oba obadde tomwagala osobola okubeera ng'okozesa toothpick n'ekuyambako okubeera nga oginyigamu omwo mu wrap bulungi nnyo nesobola okubeera nga egiholdinga bulungi. So engeri za mirundi za njawulo z'osobola okubeera nga okola mu wraps zino. So osobola okubeera nga ogikola nga wali bwe tukola nga akola Rolex nga wengiwrappinze, oba osobola okubeera ng'okozesa eno engeri endala ey'okubiri. Kusaba osubscribinga tanaba kubanga osubscribinga ku Ugandan Kitchen, liking a video and leave a comment below. Let me know what you think about the recipe awo mu comment section. Video ya chapati zino ez'ebbuga ngenda kubeera nga ngibalekera awo mu description box, oba osobola okubeera nga ocheckinga out ku channel. Waliwo chapati eza avocado, waliwo eza pumpkin, zonna osobola okubeera nga ozikozesa mu wraps zino. So wano oluvannyuma mbeera nga transferringa nenteeka ku pan eno nembeera nga nsiigako ku Prestige. Ono ayamba kubeera nga browningsa n'okubeera nti no tumuzaako wano kubanga cheese oli ameltinga asobole okubeera nga yeekwata muli munda, asobole okuba nga holdinga bulungi chapati eno ekwate zonna like byonna feeling gy'oba otadde munda omwo. Ensonga lwaki tugikomyawoko wano ku pan, naddala singa oba otaddemu cheese oyo asobole okubeera nga ameltinga n'okubrowninga okwo kulabisaako bulungi. So paka nga both sides zonna zibrowninze eza wraps zo, then ebeera eri ready okubeera nga esavingibwa era bweti bwefaanana. Eri so yummy, eri so tasty, eri so juicy because oyo cheese buli wa meltinga naye agattamu okubeera nga afuula wrap yo juicy, then the vegetables oba okozeseza. So this is definitely a recipe gyenyinza okugamba gy'osobola okuba nga trying out for your family, for your loved ones during this Ramadan. Tyosobola okubeera nga preparinga awo for iftar nga musiibulukuka because erimu vegetables. It is nice. Until next time, thanks for watching.